Jetugenda okutunulira kubikwata ku motoka etambulira mu mukulembeze gwange eryo Kirimanyi era eritwalibwa nga superpower sengendo sense eno kwe tuli. Emmotoka eno etambuliramu kati President Joseph Robinet Biden Jr. yakazibwako lya bistika era nga yeeyubula okuva mu eyo yaliwo omwaka gwa 2018 ng'ezimbibwa kampuni eyitibwa General Motors Cadillac Brand era bw'oba ogyetaaze ku katale. Egula ensimbi obukadde bwa $15,800 nga muzawano bw'ebihumbi 5,800 mu obukadde 8,000 ekitegeeza nti ssente zino ezigula emmotoka ya Biden zisobola okukola enguudo zonna eziri mu Kampala ne zifuuka za kolansi olwo bannakibuga ne bawona ebinnya. Mmotoka eno The Beast yakolebwa ng'emipiira gyayo ne bwe giba gyabise esobola okusigala ng'efuumuuka entebe pulezidenti mwatula erimu satellite era ng'enekolera ku ssimu ate ng'essimu eno Pulezidenti asobola okuwuliziganya obulungi ne Vice President we mu kadde ke kamu n'awuliziganya n'ekitebe kya America eky'ebyokwerinda Pentagon mu bbuutu yayo mwakolebwa nga mulimu ebyuma ebyokulwanyisa ate ne bwe batekwatiddwako muntu yenna kasita emanya nti mu kifo bw'ekiti mulimu omulabe yeetekako yokka mu ngeri ennyangu. Emmotoka eno esobola okulwanirira mukama waayo awatali muntu yenna kugiyambako erimu omukka oguziyiza empewo embi oba obutwa n'ebikka ebirala. Emmotoka eno The Beast etambulirwa mu pulezidenti wa America ezitowa wakati wa kilo 6.8 ne kilo 9.10 era erimu ebifo ebitulwamu ebiwerera ddala 7. Mmotoka eno eriko obuwanvu wa futi 8 mu ngeri ennyangu ze mita 5.5 okuva ku bampa y'omu maaso okutuuka ku bampa y'emabega. Bwe twogera ku nfaanana n'ekikula kyayo tewannabaawo mmotoka yonna egyefaanaanyiriza mu kadde kano era ekika kino kyokka kye kikyasembyeyo okukolebwa okuva mu kitongole kya Geno Escalade Savu. Emmotoka eno yeerinda etya? Yabaffe byakwerinda ki ebigirimu? Bubadde budde naye kale olunaku olw'enkyaka tutandikiraawo twongere okunyonnyoka emmotoka eno etambulirwa mu pulezidenti wa America Joe Biden olwo we tunaagimalira nawe ogigeraageranye ku y'omukulembeze gw'omanyi. Twabadde mu ggwanga lya America gye twalabidde emmotoka ya Joe Biden mwatambulira eyitibwa The Beast ng'eno nakutegeezezzaako nti ya bbeeyi bitya kubanga egula ensimbi obuwumbi 5,800 mu obukadde 8,12 ne nkugamba nti ssente emmotoka eno zeegula zisobola okukola enguudo zonna mu kibuga Kampala ne zifuuka za kolansi bannakampala ne bawona ebinnya. Twagala tutandikiraawo mmotoka eno singa eba erumbiddwa yeerinda etya? Ulira Beast eno mu Luganda kyoyinza okuyita ekisodde yakolebwa nga teyita mu masasi erina ebyokulwanyisa ebiremesa ebikka ebikyamu okutuuka ku pulezidenti wamu n'okwerinda obulumbaganyi obw'engeri yonna wadde nga mu ndabika olabanga eya bulijjo era byonna ebigiriko tosobola kubyekkaanya. Mmotoka eno era yakolebwa ng'erimu friji esobola okutereka omusaayi ekika kyennyini pulezidenti kye basobola okumuteekako singa aba agwetaaze. Emmotoka eno yakolebwa mu aluminiyamu seramiki n'emitayimbwa wamu n'ebisenge ebigumu era ng'obugumu bw'ebisenge byayo bwenkanankana inchi 8 ate ng'endabirwamu ziweza obugumu bwa inchi 5 ng'endabirwamu zino zisobola okukwata essasi eriba lifulumye mu mundu ekika kya maginamu ate ng'enzigi omukulu mwafulumira obugumu bwazo obuzito bwenkanankana n'obwennyonyi y'ekika kya Boeing 757 oluggi lwayo wano w'okwata okuggulawo lwa masannyalaze nga lusobola okukulemesa okuyingira bw'oba nga toteekeddwa kutambulira mu mmotoka eno. Bw'abaana abako wagenda ngamba Biden emmotoka eno ewangibwamu emmundu entono oba gyewangiise shotgun loketi oba ebikompola bubomu obutonotono buyitibwa grenade tear gas grenade nga byonna omukulu atambula nabyo munda era ng'ateekeddwa okuba ng'amanyi engeri gy'ebikozesebwamu. Newankubadde America ejjuddemu abasajja abagezi bangi emmotoka eno yakazibwako erya The Beast ekolebwa mu ggwanga lya Buyindi oba India wabula newankubadde baakola eno saba minisita w'eggwanga eryo Narendra Modi yesi gy'atambuliramu. Buli pulezidenti wa America lw'abaana atambula mu luseregende mwatambulira muteekeddwa okubeera mu waakiri emmotoka bbiri ezifaanagana nga zombi zigwanidde okutambulira mu pulezidenti kale nga kiba kizibu omulaba okumanya mmotoka entuufu pulezidenti mwabeera atambulidde. Kyokka Biden bwe yali alayira okufuuka pulezidenti emmotoka bwe ziti eziwerera ddala 7 ze zaateekebwa mu luseregende mwe yatambulira. Eya Biden mwatambulira tugirabye naye Putin atambulira mu eriwa? Ye abaffe Kim Jong-un ate kabaka wa Bungereza? Ye abaffe Pulezidenti Museveni? Tukyatunuulira mmotoka oba mweze muyita enziga abakulembeze b'amawanga ga Kirimanyi mwe batambulira era olwaleero tuli mu ggwanga lya Russia nga twagala tulabe nti Biden bw'aba atambulira mu mmotoka ye eyitibwa The Beast Putin atambulira mu eriwa? Emmotoka Pulezidenti Vladimir Putin akulembera eggwanga lya Russia gye yasalawo okutambulira mu eyitibwa Aurus Senat Limousine ng'eno yatandikwa okugikozesa mwaka gwa 2018 bwe yali addamu okuba ebirayiro okulembera eggwanga eryo era ng'edda mu kifo kyeyo gye yali akozesa eyitibwa Mercedes Benz S600 Guard Pullman. Emmotoka eno Putin gye yeesiga okutambuliramu Aurus Senat Limousine
yakole wangeli mwebi ntubinji. Ebi inzo kutaso vula mwe singaba wechagalo kubwechika. Okwa ukana kone moto kaya Biden ya kulembeda Amerika. E yakole wa mugwangali ya Buyindi. Ene ya Putin yo yakole wa munda mugwangali ya Russia. Ngekole wa kampuni ya itibwa Nami. Ere soko kulabikako omulundi ogusokedde ddala nga Putin yagituddemu bwe yali agenda okukuba ebirayiro bye ebyekisanja ekyokuna mu 2018 okuva edda ng'eggwanga lya Russia likyayitibwa USSR oba Union of Soviet Socialite Republics abakulembeze mu ggwanga eryo baali batambulira mu motoka eyitibwa 041052 ng'ewerekerwako ey'ekika kya Chaikas wabula newankubadde zino zaawumuzibwa zikyakumibwa mu galaje eyitibwa Kremlin. Era buli ggwanga lya Russia liba lijaguza obuwanguzi bwe lyatuukako ziggibwayo ne baziraga bannansi. Emmotoka eno okwawukanako n'eya Biden etatundibwa oba gy'otasobola kusanga katale eya Putin yakadde konna abalinamu ku nsimbi mwetegeke esuubirwa okujja ku katale. Era mu mwaka gwa 2018 yali esuubirwa okutandika okutundibwa China wamu ne mawanga g'Abawalabu wabula nakati tennatandika kutundibwa. Nkimanyi mu balaba bino mulimu abagyepikira era mwebuuza etundibwa mmeka. Zizino kanzi kugambe tulaboba wenamaliro nabo ogisobola atulabe moto keno Aruz Senate Limousine wade kukatale tenajja mu 2018 yali ebalirwamu emitwalo gya dola 16 nga muzawa nogwe bukadde 624 yali etundibwa ezo nga yakafuluma wabula mukadde kano erowoozebwa okuba nti etundibwa emitwalo gya dola 300 nga muzawa ne moto keno Aruz Senate Limousine etundibwa kawumbi kamu n'obukadde 17. Kati nkimanyi mwebuuza eya Putin n'eya Biden eriwe singe bay katubalemu awo. Eya Biden yegula obukadde bwa dola 15 mwemitwalo 8 nga muzawano bwebuwumbi 5.8 mwobukadde 812 ate ya Putin yakawumbika mwobukadde 17 ekitegeeza nti ya Biden ya bay nyo okusinga ku ya Putin ng'ejikubisa mu emirundi 5.8 kati awo ndowooza oli wa ddembe okwesalirawo ani super power kubano. Motoka eno erimu biki ebitaasa Putin singa aba alumbiddwa. Emmotoka eno teyita mu masasi eringa ya kyagulanyi emipiira gyayo ne bwe giba gikubiddwa ne gisesebbuka gisobola okusigala nga gitambula erimu ebyempuliziganya eby'omulembe ng'omukulu bw'abeera munda byonna ebigenda mu maaso mu ggwanga lye abeera abimanyi bulungi. Bw'abaana atambula okugendako mu ggwanga eddala mmotoka eno etikibwa ku nnyonyi n'agisanga era mw'atambulira kyokka ng'abiri omwezi oguwedde ogwokubiri Putin yakwata emmotoka eyeefaananyizaako eyiye n'agitonera pulezidenti wa North Korea Kim Jong Un mu kugeraageranya okw'amangu wakati wa pulezidenti wa Amerika ne Russia mu bika by'emmotoka abakulu mwe batambulira. Amerika temanyi Russia olwaliro tutuno mu ggwanga lya China gye tugenza okutunuulira omukulembeze eggwanga eryo kidduka kimwatambulira era mu byonna tunoonya ni super power bwe kituuka mu byentambula. Pulezidenti wa China Xi Jinping emmotoka mwatambulira eyitibwa Hongqi Limousine N701 ng'eno ekolebwa munda mu ggwanga lya China era kampuni ezikola yetunda ku katale emmotoka zonna ez'ekika kya SUV nga zino zitundibwa mu China mwokka. Kampuni ekola emmotoka eno eyitibwa Red Flag nga ezeekola mmotoka abakulembeze bonna ab'eggwanga lya China mwe batambulira okuviira ddala mwaka gwa 2058. Mu kadde kano mmotoka eno Pulezidenti Xi Jinping mwatambulira yesinga okuba ey'ebbeeyi mu ggwanga lya China era bonna abakola ebika by'emmotoka ez'enjawulo mu ggwanga eryo tebateekeddwa wadde n'omulundi n'ogumu kukolayo emmotoka ya bbeeyi kusinga eno okumala kati emyaka 6-8. Okusinziira ku kampuni ya Bloomberg mmotoka eno ewezaako obuwanvu bwa mita 5 n'obutundutundu 5.5 ng'ebaliriramu ensimbi za dola 800 nga muzaawo ne bwebumbi 3.1 mu obukadde 2. Kati nkimanyi weebuuza nti ku Biden wa Amerika eya Putin wa Russia neno eya pulezidenti wa China eriwe singe bbeeyi kankwanguyize. Motoka ya Biden wadde tetundibwa katale ebalirirwamu obukadde bwa dola 15 mu 800 nga muzaawano bwebumbi 5.8 mu obukadde 812 ate ya Putin yakawumbika mu obukadde 17 ate ya Xi Jinping ebalirirwamu obumbi 3.1 mu obukadde 2 ekitegeeza nti ya Biden zino zonna ye zisinga ng'eya Putin egikubisamu emirundi 5.8 ate nga mu bbeeyi esinga ku ya Xi Jinping ensimbi obumbi 2.7 mu obukadde 612 ekitegeeza nti bano bonna Biden akyabali waggulu mu kubeera n'emmotoka ey'omulembe ate ey'ebbeeyi. Mmotoka eno ya Xi Jinping eyitibwa Hongqi Limousine N701 ekolebwa kuva mu eyo yali yasembayo okukolebwa mu mwaka gwa 2006 eyitibwa CA770 era ng'egerageranyizibwa ku eyo ey'ekika kya Rolls Royce Phantom era abasinga baziraba ng'ezitalina njawulo nnyo wadde ng'ebyokwerinda munda mu yo
biri waguru nyo. Tosobola kubigira gidanya kumoto kandala yona ekolebwa mu gwanga lya China. Moto kene zito wa tani satu, zekire nkumi satu, nga kino kiva ku bintu ebizite byagiteekebwamu omuli ne yingini yayo ey'ekika kya V12. E moto kene Honky N701 eriko obuwanvu bwa futi 18, atenga mpira kwetambulira jiri ku inchi 2.1, atenga tejiita mu masasi, atenga yange moto kayona tolina osobola kujikuba sasi ne liitamu. Abakulembeze mawanga manje sira baliteeka nnyo ku byokwerinda byabwe. Kabo benaka kulagako bakulaga nti wadenga bafayo kwekuuma ate n'obulamu bwabwe bakulembera babufaako, naye kale yo si ensonga. Olunaku olw'enkya tugenda kutunulira emmotoka ya saba misawe eggwanga lya Buyindi oba Yindi ya Narendra Modi atambulira mu motoka ki. Jukira eggwanga lye gyerikola emmotoka ya Biden mwatambulira, kati tujja kumanya ya Narendra Modi esinga ya Putini.